Song, and of course it is from Afande Johnson. We have him here today on the show, and he will be sharing with us lots of stuff. This is the time that we get to host a pastor. He's not a pastor yet. Just Johnson. Yeah. But he's a gospel artist. Njakumulemerako kubanga Katonda wa fetayina taito yobwa jajja ntaja kaddu wako atambulire ku muggo akabando kitegeeza omuggo nzayigumamu katubwetu mixinga nori nyankore nori nyarwa nori gana amanyago afande afande Johnson rather gemanyaga matufu ori afande oba asicheita chendi. Zona ziri mu runyankore runyarwanda oyimira audience remixed kubanga chovola banyimba nzayigumamu then honorable Judith Babiri na yimanti kamuremereko nga a mixing a interpreting a kiri chemba de nyimba then orimbo rabalita Yesu nshuti yanje. Okay. Yesu is beautiful. Omuntu ako promising ekintu n'akitakitukiriza naye Katonda bagamba nti ogenda kubeera kino muzikiriza nti yakulagira kati yakitonda ngo omanyi nti ojja kubaawo obeere ku TV wano yakimanyanga gwe tokimanyi n'atemye kuba onoobeera wano. Afande nakyo njagala otegeera tumanyi bakambwe kati kiki ekyakusikiriza oyimbe ate oli afande kubanga mubeera bize akatimusawaena nga afande bakukubira kino kiguddewo kibaawo obudde obwo obujjawa mbufuna kubanga edda twali situsobola kubufuna kubanga lyemaze nga nsavinga naye kati esaawa za leero twafuna te nti edda baagamba nti abaserikale tebasobola kulokoka fe ntwagala tumenyeko kiri nekyogamba nti abaserikale tebasobola kulokoka nga edda waalaba nga omuserikale n'odduka buddusi naye olwaleero nzija wano ntubonga ntwogera ntunyumya ntubongamu kubanga kati magye g'abantu yes kubanga kati bw'osanga nga tutukyali dduka nga bonda bodduka buddusi kati ntukola obwo obumu bw'okusanga nga tuli magye g'abantu yes oyina kukuuma omuntu n'ebintu bye
toina kubera nti okuma muntu kudduka kakati yes neshirala oli afande oyimba gospel ufuna yo kasera no no tuzako bafande banno no ba preaching ramuko no ba kugira ko cha katonda yamba bulira no bazeri katonda banji nyoka tabachuse hey. Yes kubanga kati mukanisa mu baraksis tusaba tuina mwa makanisa mugendo bogenda ko side ze katabi nibogenda ko kororo samiti view nibogenda usanga nga tuinawo aba serikali barokose hati afande hati is kati hati nchimanyisa ngo hati hati so hati afande okuyimba kumaze mu banga ki okweshongora mazire mu myaka abawangatandike 2022 atandika niche shongora bageta kankorera hango rya mpenga birano Ishigeza nti kakore katonda wango ja kumpempera kati yo birthday switches. Let's of course play for you another video. You know it's also beautiful and of course it's also from Afande Johnson, a gospel artist and also an Afande as well, yeah? And of course we shall get back with more stuff from him, so just don't go nowhere. We hope you love the video as well. Yesu munywani wanje tindi mureka ampira
magala isa. I will not record. Ninyimbo nyankore ninyimbo nyarwanda kati ono gwe manta demu rwachi muteka mutaba soboro ku interpreting eze nyimba zemba nyimbe ntine me kuyimbira abamu abarana basigara ngatwa ina cheba cheba buride kati abagazi bona bona abari yabaraba mix up show right now yes basubire chi this time around obagumu mwaka obagumu mwezi chiche baba cha basubira okuva joli good ah nzikiriza nti yabasubira kirungi kubanga stera nyoko okwangu okubategekera nga senafumba mmere ewooma nsooka nenfumba emmere n'ewooma ninjijjulira abantu abagenda okugirya nti ennaku z'omwezi 16 ku Easter Sunday tugenda kubeera ku Bombo Road nga tulonkinga oluyimba olwo lwennyini Yesu shuti yange sinza muleka oba Yesu mukwano gwange sijja kumuleka akkiriza nti Yesu ye mukwano gwo olwobajje tusitule bendera ya Yesu wakati mu kibuga bajje byagwerere okuyingira kwa metwari etano n'ebiri But of course, to you people who are watching right now, and if you love God, of course we need to love God. Everyone has to love God because we are here because of Him, you know. And whatever happens in our lives is because of the good Lord. Yeah. Mugende mubere yo ku Bombo Road, and that is plot Amazing for you. Grace Garden. Chifochi. Amazing Grace Garden. Near Bible House ngoga kavako Barigato. Exactly. Yeah. Amazing Grace Gardens, and of course have a good time with the finder himself and your other, you know, colleagues, and of course also to bond with your Lord so much at the end of the day. He told you entrance is 50 and mitwale ebiri mugende, that is plot for you for Easter. Ebigambo bya bisembayo ebigambo byange bisembayo atinga sibye bisembayo nabi tuye mu Swahili kwanga na kujye ngogera kwa Swahili ngogamba uyimba mu Swahili mu Rwanda mu Uganda. Nilikuwa nataka kuwashukuru wa ndugu wenzi yangu wenye wako kwa NBS TV ya kwetu, wasikilizaji na waonaje. Asante sana kuwa kwa NBS TV number one TV. Hapa in Uganda. Hapa ni Uganda ni na East Africa. Ogambe naba guvuka bali eyo yes. Kuba omulama gwa fere ero guli kuba guvuka ebizibu bye bayitamu nabo obaweyo akagambo nti abavubuka nze kyenjagala okubagamba mbagamba nti balemereko naye bagezeeko okulonya emirimu okukola kyekisingako okusanga ng'oli ku kkubo ate n'osanga nga bakukotebwa aido kati kyembagamba nti munoonye emirimu mwewe kumi mwegendereze kubanga bino ebiseera naye kisinga mulokoke kubanga Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu ate bw'otamukkiriza simanyi kyobeerako kubanga ffe twali bubi nze tuwali kyesaayitamu kati nekirala ekyo kyabavubuka njagala ogambeko n'abantu bokubanga oli munyankole abembalala mu lulimi bwo baita okakosa ti ate nga tumaliriza nga tukusibula waneno otusabireyo nga mukasekendi kangaosabireko eno sho abantu bange abantu biitu abanyayuganda tinkweta bambarira bonka kurekaninye tabantu bingi abanyayuganda mwena nabarya heru nangu kubasa kutimba ninyonyo kijo mushoyo yanje ni manyango y'izuba erya Easter Sunday mwije tuyimusi bendera ya Yesu umukibuga kandi tuza kuba nturonkinga icyeshongoro cyo bakweta Yesu nshuti yanjye tinde mureka tuyine byeshongoro binyi nkanzayigumamo kankore ruhanga amavi yose Yesu we bari kwija ibyeshongoro byone tuza kubya ntubyeshongoro kandi tuza kweshongora sidi tuza kweshongora rayi But anyway, of course, I mean, I'm sure to see what I find the will. Cut Shabere show. Katonda wa Ibrahim Isaka na Yakobo twagala kwebaza ku lw'enkya y'olwaleero gy'otegese nsabira programu eno ngiteeka wansi omukono gwa Katonda kabaka buli Araba TV ali ku programu eno nsaba wabeerewo ekimutomera ng'awonyezeddwa wabeereko ababadde banyigirizibwa nga bawonye nsabira abantu okulokoka ababadde banyigirizibwa embeera abadde balina bye bayitamu Katonda abataase abawonye abalokole abatayina mirimu abawe emirimu
Ate mwanyi na zene muganda wange. Aba we favor jebaita mchusabulamu mulinya lya Yesu. Amen. Okay, thank you so much afande. Tufunya kasera tunyumidwa, tufunya kasera kalungi nyo nayo wanene okusho. And of course we hope to see you more and more often. Ya twagala usigale ngo yimbire ngwanga ne bafande banne yo ngo bakola mpola mpola eh. Asijeweka. Tunadanga morulara. Thank you so much. Of course that is, you know, the man himself, Afande Johnson, yes, a gospel artist. And let's go, of course, let's show you one more video, you know, from him. It's also beautiful. It's a song, and of course it's all about gossip. It's a Sunday, but guess what, this is what we call the mix-up show. We get to show you lots of things, not just about gossip or music, but we also have the man himself, Victor Kamenyo, in the building. And of course I'll be revealing him later on the set, but for now let's go for more music from, you know, Pastor Johnson, and we'll be right back. Just don't touch your dial. Yep. Why so? Ni por romo.